Taiva Fabalungi, Zesi Charles Sebaduka. Bani zatina program mpeje tuwasabu kidobu debo na Buli Sunday Saawa Biiri. Nga toge da kubiobulamu, bajita Ekibozibozi Muby’Obulamu. Toge da kufinance, ugulamu wawuli jebi ntuyo nebi enja uro. Tugena kuwa tubiogera ko obimanyi twaga tugere ku mboze kwetu kwefumitiza mbola muvu uchusobula mbofu ko muntu wenjawulo tuzimba abavubuka abo mulembo omutebi tuzimba abantu mbuli jjonga tugere mbozi ezichusobula mu tugera ku mukwano kubyenfuna kubyobulimbu kimuntu jja kuwa tuchogera ko tujja kuletera ebintu byenjawulo bilabi tosubwa Saawa Biiri ku YouTube channel bajita HBMS TV Talking Health